Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyenjagadde okubeera nga mbabuulira mu abali ku channel yaffe eno Kyayiti, mu wiiki mulimu ennaku ennungi z'osaanidde okubeera ng'oyogerako ku budde obw'okumakya nga wakazuukuka. Olunaku olwokusatu, lunaku olwo lukulu nnyo. Buli lw'oba ogenda okukola nga tonnagenda, yogera mu mutima gwo, beera ng'oyogera. Osobola okugamba nti olwaleero lwa Mukasa, Mukasa nsakire ebirungi bye neetaaga, Mukasa nsakire emikisa egy'okufuna ekyo kye neetaaga olwaleero. Bw'otyo osobola okwogera bw'otyo. Olwokusatu luba lunaku lwa Mukasa. Olunaku olwokusatu olwo lukulu nnyo, beera ng'olwogerako ng'ogenda ku mulimu, beera ng'oyogera mu mutima gwo. Soke tutunuulire olwo olwa Mukasa, olunaku olwokusatu. Njagadde nakyo mbeere nga nkikubuulira. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.